kwa kuchiri choyagala toya yanira birungi yayanira okutegera embeera muli esobola okukuwa omusingi ogutonda kiri choyagala tobera muddu wa kintu bantu baddu basente mukufugi wensimbi nokutambulira ku nsimbi nensa zibagwamu n'atasobola na kutegeera ebyo ebitono byayiseemu okusobola okutuuka waatuuse asobole okumanya nti ebintu byonna mu nsi amakulu matono okuggyako okukola ekyo ky'oteekwa okukola ekigasa abalala kubanga oba oyagala oba toyagala olunaku lujja kutuuka ogende oba oyagala oba toyagala ne bw'okola otya ne bw'otaayiza ensonda zonna ne bw'oziba ebituli byonna ensiri tekigigaana kukuluma obwo bwe buyinza Katonda afe bwe yeerekera. Amakya g'olwaleero njagala kukusoomooza. Embeera gy'olimu ya kizikiza ffenna gye tubeeramu. Wabula bwe twetegereza ebizikiza ebyo ne tugezaako okubiyingira munda nga tetupapa ne tutegeera lwaki ekitangaala kyekwese. Tusobola okumanya lwaki kyekwese era ne tusobola okukiggyayo naye nga tusoose kukiyingira ekizikiza ne tumanya ekikwese ekitangaala ne tukiggyawo ekitangaala nekiryoka kidda. Kale todduka mbeera kubanga ekikukutte okusobola okutuuka ku ky'oyagala kwe kulemererwa okuyiga awo w'oli era ebimu ku bikulemesezza okutambula okugenda mu maaso kwe kusigala ng'olindirira ebyo by'olowooza by'oteekwa okusooka okufuna olyoke okole ne weerabira nti ate byonna bye weetaaga okukola obirina. Enkoko ebbiri ezo z'otandikirako zirina, embuzi emu gy'otandikirako weeri, ente emu gy'otandikirako weeri, ekibanja ekyo ky'otandikirako kijjudde ensiko, ebintu byonna ggwe obyemalako. Lwaki? Kubanga tokkiriza era toyagala kwagala kuyingira mu kizikiza kutegeera lwaki okirimu osobole okuteekerateekera ekiddako. Njagala okubeebaza okuwuliriza mwenna, njagala okubeebaza okugoberera, neebaza abateeka mu nkola, neebaza abafuba okuyiga ekitutwala mu maaso kusigala nga tuyiga.